Mbalamusiza mikwano jange mwena, bampita kojja Allan omumanyinga bulijjo nga nkomye wona te n'eddagala lyaffe ery'obutonde. Akaddo kola bakaawo kayitibwa Mukungaanya era nga ddagala ddungi nnyo naddala mu nsonga ez'ebyenfuna wamu n'ensonga ez'omukwano. Kale nno njagala owulirize bulungi otegeere emigaso egy'enjawulo egiri mu kaddo kano akayitibwa Mukungaanya wamu n'engeri gy'oyinza okkeeyambisaamu okutereeza ebyenfuna wamu n'okutereeza omukwano oba ensonga z'amaka. Era ng'omugaso ogusookera ddala eddagala lino eriyitibwa Mukungaanya lye limu ku ddagala eriyamba ku muntu ng'obadde olina ekizibu ky'okubeera nga okola ssente naye ng'ate ssente zikuyita mu ngalo. Beera ng'onaaba ku kaddo kano ogambe nti ono Mukungaanya, njagala nkungaanyiza ensimbi era njagala mbeere nga bwe nzikola zinywera mu ngalo. Era okuva na leero njagala mbeere nga nkungaanya ensimbi ate nga nziganyirwamu. Kale nno bwona okikolera akaseera kijja kuyambako gw'abadde alina ekizibu ekyo eky'okubeera ng'okola ssente naye nga ziyita buyisi mu ngalo, ojja kubeera ng'otereera bulungi nnyo. N'ekirala kayamba nnyo mu kuyita abaguzi ng'obadde olina bizinensi. Oyinza okubeera ng'olina edduuka eritunda ebintu naye nga ggwe abantu tebaggulaako nga bakuyitako buyisi ne bagenda bagula awalala. Kale n'obeera ng'okozesa akaddo kano osobola okukayenga n'omaasa mu bizinensi yo n'ogamba nti ono Mukungaanya, njagala nkungaanyiza abaguzi bizinensi yange ebeere ng'etambula bulungi. Oba n'ogamba nti ono Mukungaanya, okuva na leero njagala bakasitooma babeere nga bakungaanira ku nze era nga bangulako. Kale nno bwona okikolera akaseera ojja kulaba nga bizinensi yo efunawokko ku njawulo, bajja kubeera nga bakungaanira ku ggwe obeere ng'otunda. Osobola okubeera nga okayenga n'omansira mu bizinensi yo ate era osobola okubeera ng'onaabako ate era osobola okubeera ng'onyokerezaako mu bizinensi yo n'okowoola abaguzi ne batandikanga okujja ku dduuka lyo oba ku mulimu gwo gwonna gw'okola. N'omugaso omulala Mukungaanya ono lye limu ku ddagala eriyamba okuzza omutima gw'omwagalwawo. Oyinza okubeera nga olina omusajja oba ng'olina omukyala naye nga muganya okukwatagana, omusajja ayombayomba oba buli kadde mubeera mulwanagana, kale nno bw'okozesa akaddo kano kaba kasobola okuyamba okubeera nga okungaanya omutima gw'omwami wo n'abeera nga kkakkana era ne mubeera nga mutereera bulungi nnyo. Osobola okubeera ng'okateeka mu mazzi ogenda okunaaba n'onaaba n'ogamba nti ono Mukungaanya, okuva na leero njagala nkungaanye omwami wange oba njagala nkungaanye omutima gw'omwami wange gubeere nga gukomawo gye ndi, tubeere nga tussa kimu era nfune okuganja eri omusajja wange tutambuze amaka gaffe nga gali bulungi. Oba osobola okubeera ng'okanyokerezaako mu nnyumba yammwe n'ogamba nti ono Mukungaanya, okuva na leero njagala nkungaanyize emirembe n'okussa ekimu mu maka gano gabeere nga gatambula bulungi. Njagala tubeere nga tuli kitole nze n'omwami wange, eby'okuyombayomba, eby'okunkuba, eby'obutampa byonna bibeere nga biggwaawo. Njagala akungaanye omutima gw'omwami wange tubeere nga tukwatagana bulungi nnyo. Kale nno bwona okikolera akaseera ojja kulaba ng'amaka gafunawokko ku njawulo. Bw'oba osobodde okwongeramu ebintu ebirala nga mugonza n'ebirala osobola okugattamu kijja kuyamba bulungi nnyo. N'ekirala kayamba nnyo ku muntu ng'obadde onoonya omwagalwa. Oyinza okubeera nga onoonya musajja oba ng'onoonya mukyala mutuufu mu bulamu bwo. Oyinza okubeera nga ggwe tolina mukisa gw'abasajja oba n'obeera nga ggwe tolina mukisa gw'abakyala. Naaba ku kaddo kano ogambe nti ono Mukungaanya, njagala okuva na leero abakyala babeere nga bankungaanirako nsobole okufunamu oyo gwe njagala mu bulamu bwange. Naawe omukyala osobola okunaabako n'ogamba nti ono Mukungaanya, njagala abasajja babeere nga bankungaanirako bukungaanizi nsobole okulondamu oyo gwe njagala mu bulamu bwange. Ate era osobola n'okukakwata era n'okanyookeza n'obeera ng'oyogera ebigambo ebyo ojja kulaba nga naawe waakiri ofunawokko ku njawulo. Oyinza n'okubeera ng'abaagalwa obafuna naye nga tebalina ebyo byennyini bye weetaaga mu bulamu bwo. Era osobola okukozesa akaddo kano ne kakuyamba okubeera nga ofuna omuntu oyo yennyini gwe weetaaga. Ate era kayamba nnyo ne ku muntu okubeera nga ofuna emikwano emirungi. Wali abantu nga gw'olina emikwano naye nga bonna b'olina bonna babi. Kale nno kiba kirungi ne weeyambisa akaddo kano n'onaabako n'ogamba nti ono Mukungaanya, njagala nkungaanyize emikwano emirungi era njagala nkungaanyize emikwano egizimba nange mbeere n'abantu abalungi mu bulamu bwange. Waliyo nammwe abantu abaakulira mu bikomera nga ggwe tolina mikwano, akaddo kano kasobola okukuyamba naawe n'obeera nga ofuna emikwano. Ate era kayamba nnyo ne ku muntu alina ekizibu eky'olutwe. Kale osobola obeera ng'okanaabaako n'ogamba nti ono Mukungaanya, njagala nkungaanyize obuganzi
mberenga buli wendaga mbera muganzi mu bantu abo bembera ngenzeemu kale bono okikolera akaseera nabo kijja kuyambako osobola okunaaba oba n'obeera ng'onyokezaako n'ekirala eddagala lino eriyitibwa mukungaanya ddagala ddungi nnyo erimu abakyala abataweebwa oyinza okubeera ng'oli mukyala mulungi era nga buli kimu okiyina naye nga gwe abasajja abakwebakako tebakuwawadde ekikumi kale nno osobola okubeera nga weeyambisa kaddo kano okanaaba oba n'onyokeza n'ogamba nti ono mukungaanya njagala nkungaanyize abasajja abagabi nange mbeere nga mpeebwa kale nno bw'onookikolera akaseera naawe ojja kulaba nga obulamu bwo bukyuka mukko kubanga abakyala oluusi mweteekamu ebintu bingi nnyo okulabika nti mwekuumira ku mutindo n'olwekyo kiba kirungi waakiri omuntu gw'obaddeko naye abeere nga waakiri abaako kaakuwa kubanga naawe okola ekisoboka kyonna okubeera nga obeera mulungi era obeera mujjuvu eri omusajja oyo buli lw'obeera ng'oweebwa kikuzaamu amaanyi era n'oyongera okwerungira ddala wamu n'okwetereeza omwami n'abeera ng'awoomerwa ate era kayamba nnyo okuzza abantu abeeyawulayawula muyinza okubeera ng'ekika kyammwe buli omu yeeyawudde ku munne oba ne mubeera nga awaka oba famire yammwe nga buli omu yeeyawudde oba abaana ewaka nga bayombayomba buli kiseera nga balwanagana lino ly'eddagala ly'osobola okukozesa okubeera ng'okuŋŋaanya abantu bo ne babeera kitole naawe ayina byonna bye weetaaga otuukako mu bulamu bwo lino ly'eddagala erikuŋŋaanya ebirungi era nga liyitibwa mukuŋŋaanya kale nno mikwano gyange ebyo bye nsobodde obatuusaako ku kaddo kano naye nga mbajjukiza nti mwabeetaaga eddagala eriwedde okutabulwa eddagala lyonna mbeera nalyo ku nsonga ez'enjawulo ng'omukyala ayagala amazzi agaseerera oba agasammuka eddagala weeriri n'obeera bulungi nnyo ng'omusajja atawangaalira mu kisenge naawe njja kuwa eddagala eddungi obeere nga weetereeza gwe yakozesa ku masturbation oba oli mukazi oba oli musajja ng'obwagazi bwabula naawe eddagala eddungi weeriri n'obeera nga weetereeza bulungi nnyo gwe atannakyalira nsiko eddagala eryanguya weeriri ku myaka gyonna gy'olina ate nga naawe ayagala okusikibwa senga abeerawo n'abeera ng'akuteekateeka gwe ayagala okutereeza olususu gwe ayagala okweggyako mugaba oba okutereeza omubiri mu ngeri zonna enamba yange weeri awo onkubirako oba n'ojja ku whatsapp yange ne twogera ojja kubeera nga oyambibwa ate nga naawe atasobola kuntuukirira tukola derivale n'obeera ng'ofuna kyonna ky'oyagala era ng'okifunira wonna w'oli n'osobola okwejjanjaba ate nga gw'omupya eyakanneegattako wansi awo waliwo ekigambo subscribe ky'onyigako waliwo n'akadeeyi akajja okujja nako kanyigeeko kale awo n'ojja kuba otwegaseeko wano mu butongole ate era ojja kuba olaze nti osiimye empeereza ya kojja Allan omumanyi njakudda tweyongera okuyiga ku bintu eby'enjawulo.